Nzeba so Emmanuel mujebe le kwenye mkuu asanganya katusubire mbele bulu jimbo limutia obula mbugamba chi nyongere babu zako ne batumira ko buli omu osinzira we bale nyaka deko wayo no tugoberera eh wala umsaje bakuita Patrick oli Westland Kenya ngutumide nyo okuva e Westlands Kenya we bale jyo kwasaganya kakati njagala ntandikireko ku nsonga onakulalero ga government ya Burundi evudeyo nekola si government ya Burundi akusala omukutu gwa Daily Mail ogwa mawulire guvudeyo ne guwa official guwadde report eraga okufa kwa President Pierre Nkurunziza omugenzi. President Pierre Nkurunziza yafa ngina kuzuma ezi munana wiki eyewedde gye tuvamu ogwomukaaga government yalaga nti yafa kye bayita cardiac arrest oba failing okufa okulemerwa kw'omutima naye ne tujye tubagirayo statements ez'enjawulo nti ni wakubadde gavumenti egamba nti yafudde cardiac arrest naye atekwetegereza obulungi ebintu nga COVID byali bimaze okuwamba famire ye mukyala wabadde mu ddwaliro ye Kenya lwa COVID-19. Onako lero emeire okusinziira ku ripoti efulumu ya email bagamba nti omukulu ono okufa kwe bagenze okwekebejja ng'emu ku byamuleetera okufa yalemererwa okussa bakita respiratory akagamo ka luzungu kannemye naye omuntu okulemererwa okussa yalemwa okussa at the same time ng'ayina n'obuzibu mu bulago muno okitegeera ne sayini zonna eziri ku mulambo gwe ziraga nti abadde alina COVID-19 era Daily Mail neraga nti ye president asoose mu nsi yonna okufa obulwadde bwa coronavirus officially president wa Burundi abayitiddwa nga Pierre Nkurunziza. Pierre Nkurunziza ono abadde youngest president mu East Africa ateperezanzibwa okuba n'amalala amangi kuba badde vubuka muto ekyokubiri ebiseera byonna ensi webadde ng'eri ku coronavirus Pierre nga tonakyatya nga meeting abantu abakwata mu ngala abongako n'abongako oli buli kimu nga kikola nga bakikoze eki bwakisanze okusinza ku bujjanjabi babaddewo kigambibwa nti omukulu ono yatwalibwa ku ddwaliro eribanyikiddwa nga Kamenge bagita Kamenge Hospital University Hospital okumujjanjabisa era Kamenge University Hospital neesaba nejjayo ventilator emu yokka bweti ventilator zimu kuziyambisibwa okusa eriggwanga n'eddamba erya Burundi erina ventilator emu bweti kwe batadde pulezidenti ezola okubanga emiyambo okusa ne balemero ne basalawo bamubuuse bamutwale ku eddwaliro erimanyikiddwa nga Kaluzi Hospital still mu Burundi munnange bagenda okuteeka kunyonya omuntu za ku ddwaliro yali afunye obujjanjabi obusinga kawo ng'afudde nga it's too late so nabeera nga pulezidenti asoose okuba ng'afudde corona okusinziira ku mukutu gwa Daily Mail era nga Burundi bali mukungubaga ne pulezidenti yabagambibwa nti tuli mukungubaga for some days paka alwana ziki paka nulindemu gavumenti ejja kubeetuwulira onaku onagenda okuziwa I think tujja kumubaganga for like one week tumuziike endowooza bwe kutuba okugenda okubeera nze wasomanyo obulinakuba mutugoberera.